okukozesebwa mu kampeyini za Yoweri Kaguta Museveni agenda okwatira ekibiina kino bendera. Njagala okubategeeza aba NRM, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni okwewandiisa agenda kwewandiisa ku ssaawa nnya nga bbiri omwezi ogw'ekkumi n'ogumu. Ekifaananyi kino kiwandikiddwako obubaka eri bannayuganda nga basabibwa okukuuma ebiseera byabwe eby'omumaaso. Bino bituukidde mu kiseera ng'akakiiko k'ebyokulonda kaakamaliriza okuwandika abo bonna abagenda okuvuganya mu kifo ky'obubaka bwa Paalamenti. Era mu butongole, ssaabawandiisi wa NRM Justin Kasule Lumumba alangiridde nti mu kitundu kya Mawogola North ne Bukanga North ku mulundi guno NRM eremereddwa okufuna abanaagikwatira bendera, ekyawadde omukisa bonna abavuganya mu kamyufu okwesimbawo. Naye kyanneewuunyisizza ati ne bagamba nti ffenna tetufunye kubanga nze emivuyo egy'abaddewo nabadde sirimu. Nze n'akabonero ak'egaali NRM yaffe tulina bbaasi etwala buli omu, era egaali simbo yange ntwala buli omu gwe nsanga. Legal Disputes Tribunal ya NRM yakkiriziganya naffe nti omululu gwaffe walimu okusoomoozebwa kungi. Abantu baffe tebaabalwa, abantu baffe baatiisibwa ne batalonda, ate abantu abalala ne bava mu awalala ate ne bakuba akalulu ka Mawogola North. Constituency ya Mawogola North akakiiko kaleeta akakiiko akaali kakola ku nsonga ez'abo abaali beemulugunya mu kulonda ke twayita Elections Dispute Tribunal, baleeta ensonga eripooti yaabwe eri Secretary General ku lunaku olw'okwewandiisa olwasooka. So nga tetusobo ate nga tebasazeewo ani asinze, nga kiba kitegeeza nti Central Executive Committee erina okudda mwetuule okutunula mu nsonga eyo. Naye olw'okuba obudde bwali buweddeyo, nze Secretary General nga neebuuziza ku bannange be nkola nabo wano ku kitebe n'abakulu b'ekibiina abaseke, ne tukkaanya nti tuleme kusimbawo muntu, tuleme kuwa bendera ya muntu yenna okugenda ne bendera ya NRM ku kifo ky'omubaka mu constituency ye Mawogola North. Onera alabudde abo bonna abanazibwa okuba nti beetaba mu bikolwa eby'ekika kino nti yadde bannakibiina ekiri mu buyinza teri n'omu ajja kuttirwa ku liiso. Naye weebaawo ye yakola empisa embi nga musango criminal, mulimu empisa embi omuzungu kyayita crime oba criminal, tugenda kutwala mu mbuga z'amateeka kuba mumanyi mwalimu n'abantu abaafa obulamu nga bwagenda, abaakubibwa amasasi, mulimu abaakuba bannaabwe, mulimu abaavuma bannaabwe, mulimu abaagenda ne bakyusaamu kyetwaliise fojare, ogwo musango munene. Ebyo bintu bagenda tubirondoola ne audit report, obukiiko bwagenda ku buli kyalo okumanya ani yafuna bululu ki ku buli kyalo, ate ne mumala ne mudda ku district ne mubikyusa. Ne bw'oba oli wa NRM ne bw'oliba omaze okuyitamu, njagala obabuulira etteeka lijja kukwatako. Mu kiseera kino buli munnayuganda amaaso gamuli ku telefayina okulaba kampeyini z'omulundi guno bwe zigenda okubeera awatali kukuŋŋaanya bantu, ng'ekisinga obukulu kwe kwetegereza oba ekiragiro kino kinaatuukirizibwa kyenkanyi. Steven Chwanuka, Gambuuze mu ddiiro lyo. Gambuuze, minisita w'ebyamawulire n'ebyempuliziganya mu gavumenti.